Olunaku lw'eggulo, ekitongole kya UNESCO kyasinzidde mu kibuga Riyadh mu ggwanga lya Saudi Arabia ne kijja amasiro ga bassekabaka ag'ekasubi ku muggalo n'okugateeka mu bifo eby'enkizo mu nsi yonna ebisobola okulambulibwa. Mu mbeera eno twogeddeko n'abantu abatali bamu ku nsonga y'amasiro okuba nti gaguddwawo ne basanyukira kaweefube yenna akoleddwa Obwakabaka bwa Buganda. Abamu tubadde tubiwuliza matu nga tubirabisa maaso naye kasa kyatuuse okuba nti tulinga abajiddwako envumbo ekitongole kya UNESCO. Nikikirizo okuba nti amasiro kati levo gye galiko gajiddwa ku lukalala lwago agali mu katyabaga kitegeeza gasobola okugenda okulambulwa abantu n'okuba nti tuvudde mu bweraliikirivu obwo bwe twagenda mu oluvannyuma lw'okwokebwa omuliro kitegeeza nti ffe nga ffe wano mu Buganda ekintu kyonna nga kyongera Buganda amaanyi n'obuwanguzi tetusobola butakisanyukiramu si mu Buganda mwokabula mu Uganda yonna ekisooka abalambuzi abagenda okuba mu nsi zonna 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 ez'enjawulo balina okuleetera ku dollars jukira eggwanga nga bwe mubadde mulaba kuli bubi eggwanga teririimu ssente naye kino kigenda kutumbula ebyenfuna ebyaki buli kimu n'abantu bennyini okufuna emirimu ekisinga obukulu nti amasiro ago gali mu rich history nti omuntu ayinza omumalaho ssaawa nga ttaano oba ssaawa nga nnya n'avaawo nga kyafunye ekintu kikulu nnyo kubanga mulimu ebyobuwangwa bingi nyo tradition ya Buganda. So, ekifo kiri rich nnyo ekyo. So I think fenga abalambuzi, fenga abantu operators, itinerary zaffe zigenda kufuuka rich era kati omuntu ajja ng'olina wakapya kagambe. Timothy Ochen ngakola gwa byabulambuzi Frank Serubiri akawanyaganya yafeesi ya ssentebe w'ekibiina kya NRM bitundu bya Buganda ne Kayanja Moses yavuganyako ku ntebe y'obubaka bwa Parliament bwa Kampala Central basabye gavumenti okufaayo okulaakulanya ebifo eby'enkizo wano mu ggwanga kyongera okutumbula Uganda ebweru waayo bweyanjalira akabaka eyo ennyanja eyo emabegako eyo wabangawo ebintu bingi abantu baagala ne bakola kompetisyo z'amaato ekifunga kino nenda kuzimwogera nolaba embeera gyeri kusuubira nti obulwazi bulawo bwagaza okulambula security amasiro gano kubanga tegaddamu kwokyebwa ekyokubiri gavumenti nayo erina okufandingamu ku ssente ezisikiriza abalambuzi basobole okujja balabe nti aaa n'okukuuma security kati buvunaanyizibwa bwa gavumenti okukuuma n'okwongeza enteekateeka ennambulukufu nga bayamba ku bantu baffe bano abakoze enteekateeka eno okulaba nti ebifo bino nabyo babyongerako ettoffaali ery'enkulaakulana tetulowooza nti omuntu asobola okuyamba omuntu sekinomu n'aganyulwa mu kintu ekimu n'ekintu bwe kiba nga kigatta abantu bangi ne mukiyambako nga gavumenti kiba kijja kuganyulwa so wano Frank Serubiri asabye ne bannayuganda okukomya okulimirira abantu abagezaako okukulaakulanya eggwanga Uganda nga bwe gubadde ku masiro wabula ate ne tutegeeza n'abo abantu abalina endowooza zaabwe mu mutwe gyabwe eri abakola obulungi nga tebasobola kubwenyigiramu obutagenda nnyo na propaganda wa bigambo ebyogerwa eri abantu abalina kye bakolera eggwanga bwe kiba nti amasiro gaatandikibwa essaawa zino nga gaali gaayokebwa ne gasaanawo nga waliwo abakoze omulimu mulimu ogwo mmanyi nti gulina abantu abadde bagukulembera be twebaza nnyo naye ate naddaladala ne twebaza ne Charles Peter Mayiga katikkiro wa Buganda olw'okuba nti abadde liiso ery'okumwanjo eri abamuvuma olw'amasiro n'eri abasiima olw'amasiro kati kitegeeza omuntu yagumira ezo embooko zonna naye omulimu ate ne guyimirira ekyo tukiwa credit. Timothy Ochen wa TIE Tours and Travel asabye n'amawanga amalala agali mu ggwanga Uganda okuzimba ebifo eby'obuwangwa basobole okwefunira ku nsimbi. Omukiga ng'abakabaale n'omugamba golera evaala ekya bakagira banga naho wadde odyo sanga omusoga n'omugamba leye busoga kiki ekiri ekyokulambula batamanyi wadde neki yizo ku example y'abakiso abakiso balina kajuetritibwe kalca ya akadodi eyo okuzina akadodi engeri gye bagenda kugenda byonna ebyo bintu by'amaanyi byo naye kyenda lwakubanga nalinyezeko mu situationi yaabwe nali ngaekinga okulabe naye nga ndaba stility balina okukola kye basussakaawo Timothy agamba eno y'engeri yokka Uganda gy'esobola okuvuganyamu n'amawanga amalala mu by'obulambuzi. Ebifo ebyokulaba ebiri mu Buganda ate ebifo nefubanya okulaba bantu babyagala kubanga nizo ku example ye Kenya. E Kenya osanga obuuza abanansi abagenda mu Masai Mara mu paaka zaabwe bali wabungi na beeri wabungi. So naye ekyensi basinga gavumenti ebadde nga abantu bannansi efanya okulaba nga nabo bagenda mu zi paaka ezo
twali badde nyo reliance so kuwa babalabala mzala vyo mwezi. So chema nyinti singa mkulu government ya kero sume sana ategele vifuyo ulambuzi. Nensi yono kutualiza awamu. Ekintu kyonna bwe kiba nga kiri ku mutindo gwa nsi yonna mu nsi yaabwe ng'abantu abali wano mu Buganda kiba kakatako genda okulaba kiki ekyo ekiri ku mutindo gw'ensi yonna era kikoleddwa kitya no kyongere ku bannayuganda okumanya ebyafaayo.